Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba ebisune mu gguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri Mukama Almowa oba bangi gwe mumanyi mu bitabo nga Simon Petero. Nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikolo kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti. Tubalamusizaako mwe n'abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, okwagala kwa Katonda kye kituli ekibereberye nga oyingira mu mukwesese ogwo ogw'olugendo lwo olw'omwoyo. Abaagalwa, olina okubeera n'okusalawo okuwanika ekitambo kyo eky'obuntu, human ego, n'obw'obuntu bwo eri okwagala kwa Katonda, the will of God, osobole okubeera nga otereezebwa n'okukyusibwa okudda mu butukuvu bwo, otambule mu lugendo lwo olwa nnamaddala olw'omwoyo. Okwagala kuno okutukuvu oba okuyaayaana okutukuvu kye kituli ekibereberye, era nga waliwo ebituli ebirala 6 ebyenkanankana era by'olina okubeera nga oyitamu nga tonnaba kubeera nga otuuka ku luggi olw'eggulu eryokutaano olw'okuyimusibwa lwa sseŋŋendo egenda mu maaso oba olugenda mu maaso. Okubeera nga oyita mu luggi luno olubereberye, kitegeera abaagalwa, oyina okufuna akadde ojje mu misomo gyange oba mu kibiina kyange mu nsi ey'omunda, the inner plane, naddala nga oli mu nnyama nga weebase, oba osisinkane n'abo be nkolagana nabo ku kituli kino eky'okuyaayana kwa Katonda. Olina okuyita okugezesebwa kwange nga oli mu mbeera ey'okuzuukuka, walking state, nga tonnaba kubeera nga odda ku mutendera oguddako. Tukiddemu, olina okuyita okugezesebwa kwange nga oli mu mbeera ey'okuzuukuka nga tonnaba kubeera nga odda ku mutendera ogw'ekituli ekiddako oba gye muyita poto. Bangi ku mmwe abasoma obubaka buno mwasobola okubeera nga muyita mu kituli kino ekibereberye mu bulamu buno oba mu bulamu obw'emabega. Kitegera. Era n'abalala basobodde okubeera nga bayita n'ebituli ebirala ebitukuvu. Naye kyannaku abaagalwa nti abantu abasinga obungi bakyatambuza obulamu bwabwe nga ekyana kya tuleera oba autopilot, nga tebalina kutegeera na kumanya wa gye balaga, lwaki babbulukukira mu mibiri gye balimu, era ki kye beetaaga okubeera nga basanga mu bulamu. Batambuza obulamu bwabwe nga tebalina wa gyakulaga. Emmeeme yaabwe n'emitima gyabwe buli kiseera giyuzibwa era gibeera gisuukundibwa empewo y'obulamu, nga we bagoberera ekkubo eryo eritaliimu buseerezi eribaleetera okubeera nga beebaka mu mwoyo. Kitegera? Naye kati nga muli mu bendobendo ery'ebyo eby'obijjukizo ebigenda mu maaso eri abaana b'abantu, era nga ke kadde abaana b'abantu ke bazze balindirira okumala ebyasa n'ebyasa by'emyaka, wakyaliwo emyoyo mingi egitannaba kubeera nga gyeyanjula eri akakiiko ak'ekitangaala okubeera nga bayita mu kituli kino kyenkulira. Nze ne munywanyi wange Adami wamu n'abalala tukolagana wamu okulaba n'okubaweereza obubaka okubeera nga muzuukuka. Omwagalwa, bw'obeera nga tonnaba kubeera nga oyita mu kituli kino eky'okuyaayana kwa Katonda, abaagalwa, tuyagala omanye nti kisoboka okusobola okubeera nga oyita mu kituli kino n'oyita ne mu bituli ebirala mu budde, kasita obeera ng'olonzeewo okikole. Tewakyaliwo kadde kakuzannya. Muyina okuzuukuka kati ne musobola okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe n'amateeka g'omwoyo mu birungo byammwe byonna eby'obulamu. Mutambulire ku nkola ez'okwagala mu bulamu bwammwe obwa bulijjo. Muleke ebyo byonna bye mutya, musobole okubeera nga mwebonga bumu wamu n'ebirowoozo eby'obutukuvu bwammwe. Mutereeze ebirowoozo bye muyina eri Katonda. Mubeere bamalirivu okuwambaatira amazima ago ge muzze mwewala. Mufuuke bakatonda ekyo kye muli mukadde kano. Mufuuke okwagala mu bikola, mu birowoozo byonna bye muyina, bye mwogera ne bye mukola. Kwagala ly'ekkubo ery'obwangu lye musobola okubeera nga mukozesa mu kuyimusibwa kwe mulimu, era nga kye kisumuluzo ekinene. Kwagala ye kennyini, okwagala kwa Katonda, okwagala kwa obwakabaka obw'eggulu obwa sseŋŋendo n'obwa sseŋŋendo. Kwagala n'okubeera nga owa ekitiibwa buli kikkoowe ekyabulamu eky'omutonzi. Mweggyeemu okulamula kwonna, muwambaatire ekkubo ery'obutalumya balala. Nga mumaze okukabala okwagala mu mitima gyammwe, musobola okubeera nga muyita mu bituli byonna ebibatuusa mayimusibwa, mu luggi lw'amayimusibwa mukadde. Tubasuubiza era nga tubagamba nti tekijja kusoboka eri abo bonna abakyatambuza obulamu bwabwe nga ekyana kya tuleera, abatayagala kumanya, tebajja kusobola kuyitawo. Abo bonna abajja okutuuka ku luggi lwa okuyimusibwa balina okuyita mu nzigi zonna omusanvu basobole okubeera nga bafuna obufundikwa obubayingiza mu mayimusibwa ga sseŋŋendo eyawamu. Buli luggi olwo Luyina ebigezo byalwo. Kigera bino bino okuyita mu nzigi zino muzze mukozesa obulamu bungi okusobola okubeera nga mukozesa amateeka gano ag'omwoyo okuyita mu nzigi olumu oba e, oba oba ezisinga ku lumu. Naye kati muli mukadde akatafaanagana na kadde mu byafaayo byammwe kalala. Muli mu biro ebya buli mwoyo gwonna omumalirivu okusobola okubeera nga gumaliriza okuyita mu nzigi zino omusanvu mu myaka emitonotono. Nze Almowa, bangi gwe muyitanga Peetero, abaagalwa, erinnya lye mumanyi, yenze akulira oluggi luno olubayamba okusobola okubeera nga muva ku mutendera ogumu okutandika oluggi lwammwe olubazza ewaka n'olugendo lwammwe olubazza ewaka. Katonda abawa omukisa, atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka abanga obuwangwa owangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.